Ate mwatu ye Bobi Wine yabadde tasobola kuchebera okujjako okuvayo ku wamaje eyavuddeyo nakuba banne amasasi wali e Somalia. Abamaje bano nga bamaje gajeno yoweritibwa bura Museveni oba gayite aga UPDF agamo aga subscribinga anda akabinja kebali bakola akamanyiddwa nga aka SFC ku PROJOURN media na gamba Sheikh Mukisa Karim yewayo okubanga ate mwatu akwa saganya ensonga zozo na eziganye era mwatu mwetanire kuba kwe ye namba ajja kubagezako okuyamba gwe aina ebizibu ebyenjawulo ajja kusomera dua ate mwatu oterere bulungi nyo tumira kuba nabali Jordan abali Kata abali Abdabi abali Bahrain na yona jemusinzira ne tubagamba nti chemukola kya manyi nyo dala era nga kafulu kacha tusumbua na yenga mutusonyiwe katugezeko kubanga era tusigala tubaweereza paka wekana terera atuma tutubawerereze dala yeso nako olwalero amawulire era genkuletedde gego mukuru Bobi Wine eyavuddeyo ate mwatu mbukambwe obwe chitalo na yambalira na dala abatwala amaje n'omu kubagwa kubajeno abenja ulo ate Bobi Wine echasinze omu kubatako kwe kuvayo na gama ati report siti aba UPDF ate mwatu abaku mambu edembe wali Somalia ate omu yakubye bane abasatu Eyabakubye Amasasi wali mu Somalia ate mwatu ne bafiirawo na gamba kikwasa ennaku era nsindika okungubaga kwange eri abo abafudde ne families zaabwe na gamba kansubire Eyabakubye Amasasi ate mwatu amateeka gajja mukolako na gamba nenga ebyo bitadde kubali nti a regime obajite government ya tibwabura concerninga zino ate mwatu iyo yerabira obuzibu obulimu abantu bana abamu bayina baina ebizibu olw'ensonga nti omusimbi gwabwe tegutuuka bulungi nga bwe gwina tuuka ndowoozo wulira abamu kigambibwa kuba nti bamaze emyaka oba emyezi n'emyezi nga tebafuna yadde omusaala kyokka abaana bali wali ku front line ebyo ngaate obitadde ku bbali kigambibwa kuba nti emisange egimu ate bajeno gye baabakoze bagiteeka ku bano abaana kwekyo volanti abantu bano baba ne stress nga muyitirivu nnyo baba n'obusungu ate mwatu okukakkana nga bakoze bibatandikoze naye nga zeze zimu ku nsonga yenga Bobi Wine ze highlighting ze ezaviriddeko ng'ate mwatu okubanga ate mu bamaje eno saidi ze ye Somalia ate batuka ne beekyanga ne bakyankalanya ne bakyankalana era bingi bikolebwa yadde ate tebifulumizibwa mu mawulire PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga wena atawanizibwa amajini emirimu jagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ngo okubakyeyo wabulanga vize eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi wedduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akujjeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ngaate otuuka wino okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi omusanvu samunana kyenda mu bbiri chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi wedduwa atagenda kubiranga kuyiwa.